no tunule engeri abamu ku bantu kamilioni bayambye engeri gye bamujjukiddemu gw'osobola okuddamu okuyamba abaana abo ngo basanze mukyalo eyo kyebuuzeemu omanyi waliwo ekintu kye twogera ng'oyogera just gwe weefuddeko ng'omuntu nenjagala obuuze kale nze nzijawo Shiba bwaddamu n'agenda eka abuohe nasanga yakawala kukyala akazina amazina nga kayimba nga kaagala akayambe ng'atunuulidde kamiliyoni engeri gye tumuyisizzaamu ayambye olwoza agenda kayamba ajja kalekayo tumanye nti eno industry etambula naffe ate amaanyi ga industry gali mu miti emito tuzeemu abantu abali waggulu okuyamba emiti emito kyekyo kye ŋŋamba nze mbeera ne kamiliyoni naŋŋamba aba abayimbi boosembeza aba abayimbi booyamba palasa aba abayimbi tebagenda abayimbi bagenda kukola kino sola okubuulira nti ne balabe baffe abasinga teri muntu mulabewo teri muntu akulyamu lukwe nga tabadde mukwano gwo byebyo ebigambo byagamba naye tonoonyanga nsobi zokka bwe bakolanga n'ebirungi mulina obyogerako toyinza kuŋŋamba nti omaze n'omuntu emyaka abiri nga mubi nga just mubi gwe n'osigala ng'era okomawo emyaka abiri walina okuba nga waliwo ensonga ekkomyawo tuyinza kubanga wakazuula oluvannyuma lw'emyaka abiri nti oyo omuntu mubi wabaawo ekikomyawo ekikwagaza okubeera naye si ekyo nkisooti nze kituufu mulina okwogera nene ebirungi muyigo byogera ate n'ekirala nga mwogera ebibasobbeeko mutandike okujjukira ennyo n'ebirungi gutandika ng'okunoonya ekirungi mu kintu olaba oba tookirabe tuyinza kubeera nakintu myaka abiri ng'obulungi obadde obulaba n'ovaayo ng'olina obulungi bwa myaka abiri n'ojjukira ensonga y'omulundi ogumu si Palace, we love you but I love you too bro tebakowamu bane comment zidduka nyingi buli omu alina ekiteeso naye nga nja bazi okusamwe nalayira nalayira okubajjukiza kyokubajjukiza kyonna kipatana musaaga only one waliwo yaman naye nga all among us all tuyiga okwagalana n'okusitulaŋŋana n'okujjukira ebirungi ebibeera mu bantu bw'oba naddala ng'omuntu oyo akulaza obulungi bwe nga boladde osuubira okuba banno bakulaza obubi bwabwe bangi baveeyo gye bavudde eyo abamu baveeyo ne bavaayo naye nga ne ku kyalo gyavudde teri yadde amuyambye omwanange tuddire amagezi tugawe akatebe gatuule tulekeraawo okuyimiriza amagezi tutuuze obusiru tube n'ekisa mu mitima tuyige okusiima n'abagagga bangi betulanga obutayamba bayambye bangi tebasiima bayambye bangi nga babomba ne bakowa emitima gy'ekirimba simba ku luno nanga bwe kiri kutuuka kw'oliŋŋamba w'otuukira kulyengedde ng'olabye bingi fogofogo tuli mu kafugo fena tubeewo ne muno famire zibeewo gw'oyamba mwe muva mulabewo akulimirira oveewo abeewo tuli mu kafugo fena tubeewo n'osula n'enjala muno abeewo kyokka abantu tebajjukira tebasima kale maama befuula befuula wowo abantu befuula gw'obonyegere ali kusambya abantu befuula When I'm speaking here, mwaka juni ya kasama bwasami, nabagamba kamilioni wankwe. Is too wasteful. Is too wasteful.
era obo dealinga naye oyino kutegera ati I'm dealing with a chameleon ngeri nyali achusa kala chameleon yava mu DP ne yeso ganupu chameleon inava mu nupu nadda mwena alemu chameleon kat tetumanyi na watufu wali wali wabantu ngensi yabategera ne balekerayo nya chameleon izintu nkwesful enkweze zimujude ne mutima era kingisa wanga nti mutima yakubide mutima yatereze nkweza chameleon ne nani no ne, no no basima chameleon taina buzibu era bye ngamba mabasubira kuyingira music industry ya Uganda ngoje ko kwerogangana nechikono mwechiri bana bayimbe be kube bikono hey munange atamulowoza kingisa hatatabukide Dr. Jose Chameleon kwagala kumukuba chikono che Denmark maswali la haula mojukira bulungi nti doctor bebalude mu system eyo oba mu industry eyo eh King Saha mbo bamutegeko be Denmark ne bamuwako ne card post munaye doctor we chamugwa mu matu ngakwata simu awulugumya akubira promoter we Denmark nga mugamba lwachi mutegeko oyo agenda kubayimbira biki simanyi woti woti so promoter yali a recordinga Mbuya kutee bintu binavyo na simba King Saha. Na mugamba mundo bwati wabadaga mba mgira ya gala tukuleke mbu tutuwale ye. Na inga luwache obo kuba mune chikonu banange. Obutasima bwachi. Mwe mugamba David Lutale Luwelo teri ya muyamba. Che muogira kwa mchikakasa. Kyo gamba mikwano java David Lutale tuwa ito tuwa manyi. Editali iyo. Emusi edimumu manyi. Aine bale Luwelo kasana wajita Dubai Marina. Bucha ya tandike bale cho. David Lutala jeru welo na agende wa mama wechiro na avayo. Tani tangakoya dekubala alie na jana atula we dachika asatu. Goma nye David Lutala okuja na atula kubala ya Eddie Dubai Marina na atula we dachika asatu. Chetu sobolo kole la Eddie. Kolo luna kwa sobolo kola seo zizata kola anga kumbula mungwe wona. So feno kukwe kwa agaliza kwetu gamba. So tetu gamba ati David Lutala jatu zimbira amalua alira gogwele. Msegea, abantu njagala mubere nganga musobola okuizoninga. Ekintu kyola banga to chikususe entegera to chikomentinga ko. Nzo kuvuma osobolira sina kyensobola kukola. Naye ebisebe ebisinga ze simala gogera kintu. Msegera, ze simala gavayo ne njogera kintu. Naye njogera ekyo kintu abantu abasinga kye bati okwogerako abantu balowooza bw'oyogera ku David Lutalo bannange omusajja sita oli sita naye era ne sita asobya David Lutalo buli wajja eruwera aba aleese kivvulu ekyo tekivaawo okitegeera aba aleese kivvulu gwe wali omulabyeko ku mupiira gwa Bulemeezi nti David Lutalo azeese kuwagira Bulemeezi Waliyo muulide konti David Lutalo akutte emitwalo ebiri agulidde Bulemeezi amazzi Bulemeezi ng'essaza lisamba. Golowooza David Lutalo yali akozeko ekivulu eruwero ne kimusala. Mwabawooza mu David Lutalo teri yamuyamba Luwero mugende mubuuze mazima records. Okitegeera. Mugende ku kina faamu musooke mukole research. So temujja buzimbu yava eri Mozati n'amutwala Mozati yamusanga mu nnyumba waabwe. Bannaye mbabuulireyo ekintu kimu baganda bange. Ffe tetulwanyisa David Lutalo era tetumulwana. David Lutalo tumwagala. Baitha westa era waakabi era waamaani. N'ekintu kye twogerako kituufu ate mazima abakimanyi nti kituufu bakimanyi. N'abaagala okifumi like okukipalapalanya bakifuula ekikyamu mbuffe twale mwambu twagala David Lutalo mbwa atuwe. Nabo gye bali naye yondowoozayo gwenga gwe togituteekako. Ffe tewali kye twalemeddwa nze sinnagamba David Lutalo okumpa kolabo oba luyimba nduyimbire bwereere. I have my own songs. Abazimanyi bazimanyi n'abatazimanyi tebazimanyi naye bajja kuzimanya. Okitegeera? Ffenna tutandika okukola ekintu tutandika na believe.
Nchitege. So, gwe oli free okujaji nganga bw'oya gadde. Na hizi pointi yange sigalemu, David Lutalo. Ruwero yetaaga love you. Share the love back to Ruwero. Kozi Ruwero kubere dewo. Period.